Waliwo agatambi akasaasaana ku social media ak'omukyala eyeyita Nalweso. Nalweso ono avaaya agamba nti alina omwana wa Pastor Bugembe. Tukimanyi bulungi nti Pastor Bugembe ensi yonna emanyi talina mwana, ensi emanyi talina mukyala. Bangi bavudde nga bamweyagaliza bamufumbirwe naye nga ye bulankanya agaana. Okusinziira ku katambi akasaasaana aka Nalweso, agamba nti yali mmemba mu kyaki ya Bugembe y'e Nansana. Bugembe gye yamulabira n'amukwana, bw'amukwana n'amwagala. Bwe baagalana n'afuna olubuto lwe, bafuna olubuto n'amuzaalira omwana. Era agamba yazaala omwana gwe yatuuma erinnya lya Bugembe Everest. Naye agamba nti okuva lwe yazaala omwana wa Bugembe, Bugembe tamulabirira, yabasuulawo, talina kyabagulira. Bwe yamugamba kooti owaayo nina omwana wo, Bugembe yatandika kuba wa siringi 15, sigamye 15 buli lunaku, 15 buli wiiki, kitegeeza omwezi yawangayo 2,200. So n'olwekyo omukyala avuddeyo agamba ayagala Bugembe atandika okulabirira omwana we, era ndaba ekifaananyi ky'omwana wano, ndaba amatama galinga ga Bugembe gennyini, n'omukyala n'okubali mmulaba. Ebyensi bizibu. Ono omukulu talina mukazi officially, kyetukimanyiko. N'abaana tetuba tetuna no mugwe tumanyi. Tusoze kulabira ku ono avudde nga claim ne Bugembe yalina omwana wa Bugembe, era agamba nti obulamu bwe bwonna abaddewo yazaalira Bugembe, Bugembe yagaana okulabirira omwana. So bino, this is the site eva ku mukyala. Tujja kwetaaga okulinda site eva ewa Bugembe. Bugembe anaasirika oba anaayogera? Bw'aba akwogera agenda kwanukula ki? Ebyo katubirinde.